Pulezani Museveni oye. Oye. Bano yuwa mkubatuza mdisiri ya uka. Mbuso gavegate mbuswiri sako. Development Association ya wakule minimu ya jenja ulo. Omuli okulima, okulunda, okuvuba, omune minimu ya midala. Abava yokuwe gatira wa muu, okuwe kula kulanya. Ebibi na vyuru na vikaye ndobwe yambi. Kubanga bachala bendobwe yambi. Aba yibente bendobwe yambi. Ebyuma ebisobola okuseisubi okwemereza okwaye ente ebintu bingi mu NRM ayi tubituuka ku bino tubikola nga ife bene bantu ayi tulikwetaaga President Museveni asobola otwongera mu kwa amaani tusobola okuba kati tulina obwetaavu bwa amaani twenda twalina emiti gino kuyita twaipangise we titwetaaga tusobola okugula erya ife kubwa ife ffe tulunda nkoko naye tuli bubi twakatandika tetuina ekiyumba kyetuina ndoza mukiraba tuina egondi tetuina ngeri gye tuliisaamu nkoko naye nga naffe tuli mu buwirisaako wadde nga bano bakola emirimu egy'enjawulo bakyalina okusomesebwa okwenja omuli obutaba na nsimbi zimala kupangisa ttaka wamu n'ebigimusa tulakinga eidagala okufuwara kuba obulezi kuba ebiwuka bituliira dduuma waife twalakinga fertilizer n'ekibiina ekyalukidi soopu ni amandaazi naye muzeeyi tusaba buyambi tukaali wansi no ng'abakyala bano kati nga bakulembeddwa mu bassente ebyebyalo eby'enjawulo basabye President Museveni ssaako ne Ssaabaminisita Robia Nabbanja Musafiri okugenda okola embeera mwe bali oboolyawo babakasuka omukono nga nkola ntulikusaba nga ife abalubuka tulikusaba minisita at least ni president babeeku nenti ekateekeddwa okukyaja kusaka eno basobole okubonako ebyo tukolaku batwongeremu amagezi n'amaani twagala sebo pulezidenti osobole okujja otukyalirako naffe osobole okubeera ng'okola ki ng'otukwatirako enkulaakulana egende mu ki mu maaso ffe tuli beteefuteefu okubeera nga tugenda tambulira wamu n'okubeera nga tukuyambako okunoonya akalulu abamu ku bakyala bali mu ssaka eno nabo balomboza ennaku mwe bali ne basobola omukulembeze w'eggwanga okujja okubakwasizaako maama nise kwegayirira oba ntyame omwana omulungi ng'ali kusaba omuntu omukulu akukamira twende ekyo otukyalire obone bye tukola tulunda kitukina bukine tusaba obuyambi tuli bubi pulezidenti maama waife Nabbanja tusaba kutugemeraku oida otukyalireku ku busiro boxing kirabu yaganibwe buwiri oida obone ku byetukola twaya